Tatango moya tuse ye wabera wenjawulo tatango moya tuse ye wabera wenjawulo moya tuse. Yes, hallelujah. N'abooluganda mukama yeebazibwe nsanyusa obalaba omumbejja wa yesu. Lift up your faith altar. Amanya n'eddoboozi yeza omumbejja wa yesu NKSM. Neebaza mukama anonze okujja okuyimirako eri abatukuvu be, si lwamaanyi si lwa buyinza naye lw'ekisa ngulumiza mukama omupya. Nsanyusa okulaba mukwano oli eddembe wano ku mumbejja wa yesu. Tubawo n'ebigambo ebikwatagana ku bwakabaka bw'eggulu. Nsaba n'obwembeefu mukwano olikinge okommentinge then oluvannyuma osubscribinge okufuna obutuuze wano obufuna otya okona wawali ka notification bell n'olondawo akagamba akasooka oluvannyuma n'olyoka obeera omutuuze ewawaka mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Era nange nja kukola kyekimu mu linnya lya Yesu Kristo olunaku olwaleero. Tugenda kubeera nga tusabira basingozi wamu n'obufumbo bwaffe mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Era nga mmanyi tetugenda sigala kyekimu. Teekateeka emmemme yo olira ng'oyaayaana olunaku olwaleero singa ofuna omwami obufumbo ge butawanya talina mulimu ofuna omulimu abadde alina ebibuuzo ansa bikuddemu ebikwasagana n'obufumbo abadde talina mwana mukama agenda kwandika olunaku olwaleero mukukkiriza kwona oba oyimusizza mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Kale katukawole omwoyo wa mukama, omwoyo wa mukama taata mukwano gwange dadde nkwaniriza omulenje wange muze sisobola ndeyongeyongo ndi munafu siina mwanyi nejangu otuule mu nze onkozesa ebyo byenina okwogera mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Nkomaako wamu n'oyagenda okufunira ekigambo kino kubanga agamba tata ekigambo kyo kyabwogi bubiri kisalisa ine saizi leka kinkolemu omulimu n'oyagenda okiwulira kimukolemu omulimu mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Webala omusumba omulungi, webala ekyotuuse nga bwe tumanyi mukama tata nti totula wali kibi tusaasire wonna tutambudde obubi tunaze n'omusaigo tusobole okulya emmere ey'omwoyo ejjudde mu linnya lya Yesu Kristo mukama waffe. Amiina era amiina. Haleluya. Yes, olunaku olwaleero tugenda tambulira mu kyawandiikibwa kyaffe kigenda kuva mu Yeremiya essula esooka tugenda kusoma olunyiriri olwokuna paka ng'omwoyo omutukuvu bw'anabatulungamiriza. So munneegatteko bikula bayibuli y'omukwano gwange. Nze nja kunnyonnyola kyentegeddemu naawe ofuba okulaba ng'osomawo olabe omwoyo omutukuvu kikyanabakulungamiriza. Ng'olunaku olwaleero tugenda kusomako olunyiriri olwokuna lugamba awo ekigambo kya Mukama nekijjira. Haleluya. Ekigambo kya Mukama nekijjira nti olunyiriri olwokutaano lugamba nti bw'atyo nti bwe nalinga sinnakubumba mu lubuto nakumanya era nga tonnava mu lubuto Haleluya. Haleluya. Olunyiriri olwokutaano lugamba katandikire ku lwokuna lugamba lutya awo ekigambo kya Mukama nekijja. Olunyiriri olwokutaano lugamba nti bwe nali nga sinnakubumba mu lubuto nakumanya. Netweyongerayo era nga tonnava mu lubuto nakutukuza. Haleluya. So muganda wange gwe abadde yeebuuza ekibuuzo ddala Mukama nze amanyi, ddala Mukama lwaki nze taddamu ansa zange, ddala Mukama nze lwaki nze. Oyina ebibuuzo bye weebuuza muganda wange, oyina ansa ze. Mukama yakumanya, amanyi bw'oli, amanyi ky'okola, amanyi wonna w'otambulira. So muganda wange bw'aba Mukama akumanyi
oyinza okumbuulira nti takimanyi nti nno toyina mubeezi, akimanyi nti toyina mubeezi. Gwe omwami abadde agamba okuwanika okubivaako, ovaako olagawa? Oligaga luddawo? Mukyala agamba nti nze sigenda kufumbirwa, gwani? Lwaki weewakanira gwe kennyini? Lwaki weteekako enzira embi? Mukama akumanyi. Bw'aba akumanyi nti oli singo, mujjukiza omugambe Mukama, embeera ennungi kooye. Omwami ekooye wa singo, mugambe ekooye. Haleluya. Okooye obwakawundo kakubya jinsi, okooye obutazaala, okooye omwami wo okubanga takola, okooye omukyala wo okubanga emirimu giganye. Byonna olwaleero mukaabirire Mukama. Haleluya. Akumanyi okuva ku lubuto lwa nnyoko ng'okyali munda. Wetuyengere n'agamba nkutaddewo okuba na nkutaddewo okuba nabbi eri amawanga. Haleluya. Mukama bw'aba akutaddewo okubeera nabbi eri amawanga, so amawanga gano ffe tulina okwogererako tugawangule. Muganda wange, wuliranga buli ssaawa, tobeeranga luuza, tobeeranga munafu, tobeeranga mukwekkiriranya. Kkiriza nti Mukama kino kisoboka. Ebyo by'okwenyumiririza mu bwasingo ng'ate tobuliimu contented. Amusinga amu contented. Tolina contented gy'olimu. Era bw'olaba abatambula ababiri ojja kuba emimiro. Bw'onoolaba abeewaana, muganda wange ojja kuba ng'ogamba yenze. Okiwulira? So tokuba mumiro. Weeragulireko oluwaleero. Lagula eri amawanga agabadde gakuwangula. Amawanga agabadde gakunafuya muganda wange, n'owulira nga tokyasobola kuba nti no obeerawo nti omufuna omwami ng'essuubi lyakugwamu. Bw'aba Mukama akumanyi okuva mu lubuto lw'abamu, kitegeeza by'oyogera by'opulaninga byonna Mukama abirimu. Bw'oba obadde olwaleero oyogera nti nno sigenda kufuna mwami, ng'obadde wayambazibwa omwoyo gw'obutafuna mwami, olwaleero nkwegayirira n'obwewembefu muganda wange, lagula amawanga ogawangule. Ebyo byonna ebibadde bikuwangula, ebyo byonna ebibadde bikuleetera obunafu, ebyo byonna ebibadde bikutuulako n'oteekebwa okuba okwekyawa. Nze nafiisa dde omwami wange, nze nakoowa, byantama. Tomanyi lwaki oli yavaawo. Si gwe wamukimuleetamu. Lwaki tokabirira Mukama n'akugyamu eyo embeera? Laaja n'olwaleero. Mukwano gwange oveewo ng'ofunye omubeezi. Oyina omwana mulwadde, mukabirire ye yamukuwa. Yamumanya ng'akyali mu lubuto lwo nga tonnaba namusukuma. Oyina omwana talina magezi. Kyekiseera obufumbo bwaffe tubusabire, abaana baffe tubasabire. Gwe singooza agenda mu bufumbo gy'olaga nti olowooza nti ojja kusabira singo yekka ove mu bwasingo nga tosabidde bufumbo bwo butukuvu n'obutambuza otya, era omufumbo ogenda tambula otya. Tulekeraawo okubanga tusabira kintu kimu ekyo kye tufokasinzeeko, nga weerabidde nti ogenda tuuka mu bufumbo otuuka okusekererwa nti toyina baana, nga weerabidde nti ogenda tuuka mu bufumbo otuuka okusekererwa nti toyina mulimu oba omwami wo talina mulimu. Ebyo byonna bipaakinga olunaku olwaleero mu toolbox yo gy'osaba Mukama olwaleero, yonna giteekemu. Pack your thing which you are going with it in the marriage. Hallelujah. Gw'omufumbo ebintu biganye. Obufumbo bwe bulina tuluze ezibulamu. Oyogera bubi. Ebyo n'ebibadde bikuwangula gw'obireese okuwangula olw'ensonga tewekkiririzaamu. Omwami wo tomukkiririzaamu, mwekwate mube n'okukkiriza ogambe mwami wange, eno y'ensonga gye tugenda okukolako olwaleero, tukabirire Mukama ku lwa kino. Baganda bange Mukama ajja kwanukula. Yagamba abali bababiri, abasatu aliba mu masekkati gaabwe. So bwonna akwata omwami wange Saamu n'embeera nga mugamba nti dadi tusabire kino, mwami wange tusabire kino. N'abaana baffe ne tubagamba nti baana bange tuba musaba, musabe kino mami ne dadi bakifune. Wallahi nga ntya Katonda ojja kifuna.
bano okukkiriza mu gwe yogeranga ebigambo ebigenda okuwanguza tonafuya munno muri mu courtship naye omwami alina kyagambye ng'olaba kiri kizibu kiyinza okubaamu obuzibu mugambe mukwano tewali kizibu eri Mukama tewali kitasoboka ffe nyini ffe tulina okwebulagulako ebigambo ebirungi then Mukama alyoka atuleetera ebyo bye tusabye abampeera omukisa Yesu katugende mu maaso ga Mukama tumukowoole tumukabirire basingo lwali tufune answers okuva ewa Mukama wonna we tubadde tutambula nga tweraliikirira nga tutidde tugenda beera mu mbeera ez'obufumbo obwo bwe buti omwami takola omukyala takola nedda omulonde gwe nkuba kyeyo najjo kutumiddeko ebyo byolowooza nti wanobeera ku kyeyo kyekiseera ozeewo obufumbo mu linnya lya Yesu Kristo simba omusingi omujja ogenda kulaba essajja ogenda kulaba nga Mukama akunaazaako ennaku mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda kale katukowoola omwoyo wange omwoyo mamira omwoyo mamira omwoyo wa Mukama jangu munange omwoyo mamira omwoyo wa Mukama mwoyo mamire endwadde ziwone mwoyo wa Mukama mwoyo mamira gwe ebizibu by'ensi eno bigwewo mwoyo mamira omwoyo wa Mukama omwamira Katonda kitaffe Katonda omwana Katonda omwoyo omutukuvu tukwaniriza kabaka tukwaniriza omufumbo omulungi tata mufete tetusobola kwogera kigambo kyonna nekisoboka taata tusooka okujja mu maaso g'omukwano nga tukowoola omwoyo wa Mukama jamamire Mukama jamamira twetooloole malayika Mikayiri malayika emmwanyi zonna tuziyita okubeera ku sayidi yaffe mu linnya lya Yesu Kristo tuyita emyoyo Mukama taata egyo gye watusuubiza nogamba nti malayika gyenyoyo gye tutuma taata tugisindika tugikowoola okujja okubeerawo nga tuwogera Mukama taata gisobole okutuukiriza ebyo bye twogedde mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu ayi Katonda nga omulungi tujja mu maaso ga Mukama tusooka okwebaza ku ekirabo eky'obulamu tukwebaza bw'okuumya abaana baffe tukwebaza bw'okuumya obufumbo bwaffe tukwebaza ku lw'okukuma basingozi tukwebaza ku lw'obugabirizi bw'ogabiridde tukwebaza ku ekyokulya ekyokunywa ekyokwambala tukwebaza ku lw'embeera ze tubadde tuyitamu Mukama taata n'otusobozesa tukwebaza gwe awangula entalo ez'omubiri n'ez'omwoyo tukwebaza gwe omusumba omulungi ayogera n'emmeeme zaffe weebala olw'ekigambo ekirungi ekyo Mukama taata kabaka w'abakabaka tubadde tumanyi nti nno tokyatumanyi Mukama taata naye okuva lwe watumanyi okuva mu mbuto z'abanyaffe n'otumanya mukwano gwange Yesu taata kabaka w'abakabaka bw'atumanya ate n'otuwa n'obuyinza okulagula eri amawanga weebale mukwano gwange omulungi weebale omusumba omulungi weebale kabaka w'abakabaka tukusinza tugamba nti ozaana weebale gwayogera n'emmeeme zaffe olumu tuggwamu amaanyi olumu tuggwamu essuubi olumu tuggwamu ebyo bye tubadde tusuubira naye gwe Katonda omulamu ataggwawo mukwano tukusinza tukugulumiza nti osinzibwe ogulumizibwe kubanga oli Katonda ow'ebiro n'ebiseera atakeerewa tatakeera atuukira mu kaseera ako tuba tukunoonyeza tuba tulina ebibuuzo ebingi n'oddamu ansa zaffe weebala omutukuvu w'abatukuvu ddadi weebala omusumba omulungi tata tujja maaso go nga twewonga wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu tata tusanguleko ebyo byonna ebibadde bifugira mu ffe tata watugamba nti nno ekibi kyaffe nekitaba nga kitwakudde nga bbandera emisino tunazala tukuza woowaawo ddadde nazaako mukwano gwo taata kabaka w'abakabaka empitambi ebadde tufugira Mukama taata basingozi tubadde twogera bigambo bya busirusiru abafumbo ffe twekusuulirayo gwa nagamba taata kabaka w'abakabaka obufumbo tetukyabusabira tetukyayina na budde tetukyayina maanyi twanafuwamu ffe ku lw'ezo embeera ze tuyiseemu Mukama naye olwaleero nga bw'oyogedde n'ebigambo n'akamwako Mukama taata kabaka w'abakabaka nti watumanya okuva ku lubereberye watumanya nti eno embeera tuligiyitamu ate tuligiwangula weebala omulungi wange naye nga bwetuwadde obuyinza okulagula eri amawanga Mukama tunaazeeko byonna bye tubadde tweragulirako Mukama taata ebitali bya Bwakatonda ebyo byonna ebibadde bitwetera okuba nga tetuva mu bifo mwe tuli okweyongerayo mu bifo ebirala ayi Katonda wange tukuyita omusumba omulungi mwamira naaza n'omusaayi gwe okuva ku luzengero olufiiri lwaffe paka ku ntobo z'omusaayi gwaffe naaza empitambi abyewuunyo byonna ebibadde bitukutte Mukama taata ebikwene ebibadde bitutambulirako naaza n'omusaayi gwe mu linnya lya Yesu Kristo
mwana Katonda omulamu tuyita amafuta ag'eggulu okutukkako Mukama Taata kabaka w'abakabaka twabanga ogamba mu Zabbuli Mukama Taata nti ekikompe kyange kiyiwa leka Taata kiyiwe mukwano Yesu kitunazeeko ekibi kyonna ekibadde kitufugiramu Mukama tufugega amafuta ku mutwe Mukama Taata ebireddala bitutuletera okuva mu buweereza bwo Mukama Taata okunafuwanga abafumbo okunafuwanga basingo mukwano Yesu naza kubazadde Mukama Taata abakyala abazadde n'abaami abazadde Mukama Taata kulw'abaana ezadde Mukama Saasira weebala omulungi wange nti otunaziza n'omusayi gwe weebala omusumba omulungi Taata tulewo nga wansi w'endagaano omusayi gwa Yesu tuyita omuliro gw'eggulu okutwetooloola mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu Taata nga bw'otugambye nti otumanyi era watumanyi okuva mu mbuto z'abanyaffe Taata embeera ze tuyitamu nzimanyi naye tegguke nyiri gwatugamba bajukiza ba Mukama temukoowa paka na Yerusaalemu efuuse ettembe Taata tetugenda koowa paka nga basingo baweddewo Taata tetugenda koowa paka nga obufumbo buzzeemu emirembe bunywedde tugenda koowa paka nga bakonkazi yedinisa Mukama bafunye obufumbo obutukuvu era tetugenda koowa Mukama Taata nga abafumbo abanoonya abaana tebanna bafuna okuleka nga bamaze ofuna byonna ate ngera tetujja koowa kuba bingi bye twetaaga ayi kitange mu kaseera kano tujja mu maaso nga tusaba otunaaze mu musaayi gwo otutukuze tunywere nga bwe tusaba Mukama Taata kituweebwa akamwa kaffe kayiseeko eryanda Mukama Taata nga Yeremiya bwe yakugamba Taata nti Isaaya yakugamba nsaako eryanda nsobola okuweereza n'omuyisaako eryanda kama naffe Mukama Taata tuyiseeko eryanda tutambule nga bw'oyagala singa ffe bwe twagala mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu weebala omusumba omulungi weebale kabaka w'abakabaka Taata tujja mu maaso go nga nnyimusa abasingozi Mukama kabaka w'abakabaka abatalina baami abatalina bakyala nga be bafuna be batambula be babula be bafuna be babatwalako be bafuna ebizibu naye Katonda nga omulungi fuka aseya buli sekino Mukama Taata kulw'omwami oyo yakuyita kulw'omukyalo oyo yakuyita mukwano Yesu twetaaga gwe Katonda omulamu ye Katonda ddala inshallah naza n'omusaayi gwe Mukama kabaka w'abakabaka awo wonna wabadde waliwo ekyakwata ebibadde bisinziira Mukama Taata nga buli we tubuuka sitepu y'obusingo Mukama Taata wawe ekikutte tunaze n'omusaayi gwo tutemeko empetambi yonna ebadde tutambulirako tuwagala obwogi ebyebyambe byonna malayika Mikayiri byatambula nabyo tematema enjegere ezibadde zikutta obufumbo bw'abasingozi eyo yonna ebibadde bikutta olubirizi gye luwekwekebwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu luvaayo mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe weebala omusumba omulungi nti okikoze weebale kabaka w'abakabaka Taata tujja mu maaso go nga tumusaba akawunduka kuyigiriza Mukama Taata nga bagala okutukuza obufumbo bwabwe naye ng'abamu tebalina mirimu abalala abaami tebakola abalala abakyala tebakola abalala tebalina nga bali awo ebitamunkano bwe buliwo Mukama yimirira ku lw'omukyalo yakoola balina zadde naye n'ekyokulya tewali balina Mukama Taata bye bakola byonna bifa bufi naye Katonda omulwanyi wange omulwanyi wange alwana n'owangula Mukama nga bw'otugambye tulagula eri amawanga kati amawanga gonna agabadde galeetera Mukama Taata abafumbo bakawunduka kuyedinisa abasingozi okubanga buli kye beetaaga tebakifuna Mukama Taata oluwalera amawanga getugalagulirako okuvunana mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu Taata kabaka w'abakabaka nnyimusa abafumbo abo Mukama nga naye banoonyeza ddde eri abaana be bazaala be bafa abaana be bazaala be bali batya abaana be bazaala balina obulimu abaana be bazaala tebatambula Mukama emirimu tewali mukyala agenza okuyiiya bino bifa mukyamwami agenza okuyiiya bifa Katonda yimendiro zeemu essanyu Mukama Taata ku lw'oyo abadde akuyita mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu Taata nnyimusa buli mufumbo waali nga wabaddewo okuyunga wabaddewo emisanvu Mukama Taata tulagulira emisanvu egyo okuvunama mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu Sitaani tolina buyinza ku mwana wa Katonda era okuva n'olwaleero tukulagira okufuluma amagenda gaffe n'amadda gaffe Taata tujja mu maaso go nga tukwebaza nti weebale kubanga okikozesa akaseera kano Mukama Taata nga tugenda olagula emirembe embulamu waffe tulagula amaanyi ag'okukuweereza Mukama tulagulira Mukama Taata ensi ey'emirembe ey'essanyu ku lw'eggwanga lyaffe tukuyita Mukama yimirira kuba tuli kye tusaba gye tugenda okukikulira obufumbo obutukuvu tugenda bukulira waffe amaka agateredde Mukama Taata tugenda gatuliramu waffe kale Taata tuyita emirembe mu maka gaffe tuyita emirembe mu baana baffe okusoma Mukama Taata abo abasoma oleetewo omwoyo w'amagezi Mukama Taata kabaka w'abakabaka ku lw'abaami Mukama Taata abanoonya emirimu ofuge
ansa zaabwe ku lw'abakyala fuuka ansa mukama taata ku lwabo mukama taata ababadde beetuuma erinnya ly'abannamwandu olwaleero omwandu guggwawo tulaba nga mukama taata omukyala yali asigazaawo akacukako amafuta mu nju nakugamba nti nsigazaayo naye amaanjibwa mukama taata tulaba nga wamuyamba n'ojjuza ebisero n'ebisero era n'onunula abaana be ku lw'omukyala oyo abadde alina abaana naye nga anoonya ekyokubalabiriza tewali mukama jjuza ebisero bye jjuza amaleku ge gonna gajjeeyo mukama taata emikono gyo gijjuze mukwano gwa Yesu waliwo omukyala essaawa ne yeebuuza ekyokola abaana basoma talina fiizi abaana bali wakati abannafuna fiizi katonda wange yemerera ku lw'oyo omukyala yemerera ku lw'oyo omwami mukama taata yasigaza omwana nga n'omuzadde omukyala taliiwo mukama taata fuuka ansaye mukama musanyuse katonda omulamu munaazeeko ennaku ayi katonda wange weebale omulungi wange nti okikoze weebale katonda omulamu sebo wange taata tukukowoola olwaleero gulawo buli lujja omubisitaani lwabadde eyagala amakubo gaffe mukama nyemusa omukyala nkuba kyeyo mukama omwami nkuba kyeyo mukama eyalekayo amaka ge mukama asobola okujja okulabirira mukwano gwange asobola okunoonya mukama ekikumi basobola okulaakulana mukama naye ng'omubi essaawa buli ssaawa akuba emirimu gye nga buli ssaawa omubi alumbagana mukama tulagula embeera ey'okuvunama tugiragulirako okuvunama mu bakama baffe ebiyitawo enjawukana mu bufumbo abamu tebazaala abalala tebafumbirwa nga bye bireeta mukama taata obukuubagano mu maka wakati w'omukozi n'abakozesa olwaleero tugamba embeera ez'okuvuna mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulala taata tulumbagana ezo enkambi z'omubi gye babadde bateeka amaanyi gaffe gye babadde bateeka amanya gaffe gye babadde bateeka obuweereza bwaffe gye babadde bateeka obufumbo emyoyo gy'okusiyaga tugikumako omuliro emyoyo gy'okubanga twematiza tugikumako omuliro emyoyo gy'okubanga mukama taata tukola ebitali bya bwa Katonda gizikirira ogwo omwoyo ogubadde gwalemera ku mukyalo oyo omwoyo ogubadde gwalemera ku mwami oyo tugusindikira omuliro fire gwokye muganda wange yokya ebyo byonna ebibadde bikulumba ekiro nga weebase ebyo byonna ebibadde bikulota nga ofuna omwami olwaleero enkya omulooto n'okifuna omwami n'agenda obadde ofuna omukyala mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu ne wabaawo ekigaana olwaleero tulumbagana enkambi y'omubi bw'aba omubi sitaani yabadde yaggala obufumbo bwo olwaleero buggulirwa mu linnya lya Yesu Kristo tuzikiriza enkambi y'obutafumbirwa tuzikiriza omwoyo emibi taata nyemusa buli mukyala nga mwe muli mukama taata kabaka w'abakabaka omwami mukyala Winifred mukama yanukula ansaze mukama mwe muli abakyala bangi mukama oli Katonda mukama abalala tebannatukuza linnya mu bufumbo bwabwe ku lw'omukyala nikyanfuyita mukama ku lw'omukyala mukama taata mukama aida kukowoola yimirira ku luuyi lwe kulo omwami Alex mukama yimirira ku luuyi lwe yegwe Katonda kulo omukyala afuuha tukwetaaga mukama bangi besimanye mukama bangi besitegeera mukama naye gwe Katonda omulamu nina kyakwetaaga mukwano gwange yimirira ku luuyi sebo wange yimirira omulungi wange yimirira omusumba omulungi namwe akukowoola yimirira gyali mukwano gwange leko yanukuza omuliro gulawo enzigi ezibadde zagalira obufumbo bwe ezibadde zagalira olugendo lwe mukama mukwano Yesu buli mukyala wali buli mwami wali mukama ng'olugi lwe lwaggalirwa olwaleero luggulirwawo olwaleero luggulirwawo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu webale Yesu webale kabaka w'abakabaka webale omusumba omulungi nti okikoze taata twewonga wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu tuyita omuliro gw'eggulu okutwetooloola eyo n'amannya gaffe gye gabadde gateekebwa okuvaayo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu fuluma omubisitaani gy'obadde wateeka abafumbo gy'obadde wateeka abasingoozi gy'obadde waggalira embuto olw'omukyala mukama taata kabaka w'abakabaka Ponini mukama taata muleeta maaso go gula olubuto lwe mu linnya lya Yesu Kristo n'amannya ge gye baali bagateeke n'abaana gye baali bagivuunika bangi abalinga ye mukama mukyala Ponini tulangirira omwaka guno okulaba ku zadde ery'abaana mu linnya lya Yesu Kristo bangi abalinga ye mukama taata nga beetaaga abaana mukama gula n'abaana zaabwe osobola mwebale Yesu webale kabaka w'abakabaka essala yaffe tugiwonga wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu buli sekino omutumu wonga wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu byonna ebibadde byaggalirwa
mu linnya lya Yesu Kristo leka biggulirwe mu linnya lya Yesu Kristo. Tulangirira emirembe, tulangirira essanyu, tuwaayo wiiki eno tugiwunga wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu, tugirangirirako obulamu, tulangirira essanyu, emirembe, okuganja, okuweebwa obumu mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Taata, obufumbo bwaffe kabubeere obw'essanyu, abaana baffe kababeere ab'essanyu, abatuweesa ekitiibwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Weebale Yesu, weebale kabaka w'abakabaka. Embaga zonna zigenda mu maaso tuziwonga wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu. Taata kabaka w'abakabaka, ku lwabo bonna Mukama Taata ababadde banoonyeza ezzadde lyabwe tuliwonga wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu. Ku lwabo lisse kino Mukama Taata gy'ali, Taata ggulawo ennabaana ye, gulawo essanyu lye, musanyuse, abatalina mirimu bafune emirimu, abadde baggalirwa baggulirwewo mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Taata tujja gy'oli nga tugambe tujjanga gy'oli tusabe nga bekikinshafa ali mu ggulu erinnya lyo litukuzibwa obwakabaka obujja byagala bikolebwa mu nsinga bikolebwa mu ggulu twemere yaffe ya leero sonyiwa okunena akafunga naffe esonyiwa abatono tutwala Mukama n'etukola eri omubiri kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa byonna bibyo emirembe n'emirembe amiina. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okusa ekimu ekimuyimutifu ffenna n'erya Luganda bonna mirembe egitagwawo amiina. Ekisa Taata kitambulire ku abo abagenda okuzaala bali mu labor ward Mukama. Ekisa kitambulire ku abo abagenda mu bufumbo obutukuvu. Ekisa kitambulire ku abo bonna Mukama Taata ababadde basuubira nti tebakyalina ssuubi, wabeewo essuubi mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Haleluya. Yesu twebaza Mukama ku lw'akaseera kano, nebaza buli sekino omwana neegasseeko. Mukama akunkolera obulungi, sirina kye nsobola kuwa nedda, naye nkusaba n'obuwembeefu kyeyaringirako bw'oyina. Nkwegayiridde mukwano gwange kyeyaringirako oyo gw'oyina. Bingi bye tuyitamu, bingi ebitukaabya, naye ku lwa Mukama Katonda agenda kwanukula essaala zaffe. Haleluya. So omupya teweerabira kusubscribinga. Omukadde wange owa buli lunaku nkwebaza oya sharinga. Mukama akunsanyusize. Mbaagala nnyo. Nsigadde nza omumbejja wa Yesu NKSM ku lw'obuweereza mumbejja wa Yesu. Lift up your face altar. Shalom, shalom, shalom.